Obusoga mwebale kuwagira Tabani bannange kujagala mutuwagidde ekifo bali mukitereeza tuli mukuteekako obusengo obwakabi nga bwoteekayo omwana nga mulwadde buwuuma n'omuzza wano abaddukana be batuula. Ah, basengere kiri kitya? Omugagga wa kawunga ali wa kirabu 49 alazeewa obwedda munonya mubuuzaako i waliwo yenganze kwekyo ekifuubaani nga ndi bize kwolwo bannange bannange olwo olunaku taata sasokola ssebo webale kujja dayirekita 49 ssebo yali ono omwana simanya looja yani ero oleyo date taata naye nga nsanyuse okubalaba. Eh, maama nga tava ku ssimu yakagiraba lwaki tampa budde ndi mukwasa male mukulaba sikambezi. Naye wakote 9 sente zolese sija myaka gyo ngenda kukomawo. Eh, beera serious tosobola kumpa mutwalo gumu ssebo nga nzija ku kifo kyo ngenaku z'omwezi 26 abiri mu baasi bannanga mmwe mperekeddeko oyo omwana looja siyinza kubanga aja ku 49 oluguudo lwa binnya nze oyo kompe siringi mutwalo ze mpita eri nakawuka gyenetwoloole noba mmanja obadde ki ogenda kwongerako lwakuba nkusiimye kuba na mukyala anyirira. Hi, how are you? Oh my God, oh yeah, kali beautiful. Ke kakyala kobeera nako omubbi n'ayingira n'agamba mbasonyiye bakkalayo nobeera n'omukazi eyabijja omubbi n'amulaba oza kunwanisa akulage nti nonye bintu. Omukazi omulungi wanjawulo bane bagamba nyo okwana abakazi abalungi naye mubeera mumulooza nti njasama bwasami osanga olinga yewaana mbu omukazi owange mubi ekimwagaza nze nkimanyi ekyama kibuulire gwe na mutima gwaffe tetumanyi otumanyi olina damage kubuulira fe akatambula mugo tukulaba nti watomera oba alina empisa yamanyira empisa ze bananga omukazi omulungi wanjawulo kubuulira akakazi akalungi okalaba naye oba ovuga motoka ng'obadde odduka sipiidi n'okalaba nga kasala osibamu ne kayitawo baby sorry sorry oh ne kafukamira thank you oh, ne kayitawo naye ekyabiri olinnya muliro ekyoka kibuuka 49 ina akakyala akalungi bambi hai ate kala kati kayomba kalungi nga kano halo gwenyabo wakabiri kalinga akeeyo gyebali kakyala kalungi bambi kakumanyiza akabiri kalinga kagenda okulya akagaati k'omukyaki naye nga nsanyuse okubalaba mwebale kujja bamutamalya kikabaka w'okwasama. Eh, abaana webali abagala malya kyobalaba bali smart webali ekipale webali mukwano thank you. Eh, tofaayo no, don't mind, don't mind, yeah nsiimye 2000 sente okula obupika n'otafa kikali. Eh, omuntu akuwa sente okusinziira ku bamulya. Thank you dear, kama kuwa omukisa. Eh, omwampadde bbiri ono nono omukyala nga yono yaleese eki atabaala na mwenge olukumi olwani amaaso gamwe ga balibo y'omutooyi akunja kakalakataako kalaba onampaako toyagala eh? Bireke nange mponya okuddukana oba kale bireke. Ah, kyana kirina ebbina bannange thank you kabina kirina nyashi akazi webbina anyuma nnyo akuyitako ngaebbina lyogera onaasobola ligenda lyenyenya litiziringa lyogati mukaveera naye okwala akakazi nga kakalambala kali kato katwala mulogi kagenda kakukiina ati temuboola. Omukazi atalina kabina anyiza n'amala afuuwa ate omukaka omukazi atalina kabina tekuvuga guwumira muli nga njuki ogulya muyingira logi nogamba logi erimu emmese naye ono omunene afuuwa n'ogulya bagalinnya ekimera nomanya nti tugenda kwerya amaze ofuuwa kiwedde. Naye nga bwebale kwagala Tapani buli lwakusatu waliwebera bosi wange 49 taata bwebale kujja ssebo kibadde kitero n'obeerako wano sikukirabangako tokyagala olinga kalenda obeera ku kifo kyo ndowooza ono omwana omulungi yakulesera nga tugendako wali baliya kyatwasamiremu nga tana gyaffe. Nzija ewammwe betaba tamutundwe. 49 kuti naye maama ndi waleeti njogedde okitegedde nze nina gyegenda nina ebivulu kwolwaekibalira kumanya obanga nyinza n'okujja olulala ne mugamba nyongereyo date kuba bannaye naye nga nina okwasamirako emutundu eyo 49. Naye nga nsanyuse okubalaba, mwebale kujja olunaku olwaleero. Mwebale nnyo, mwebale ddala ne kutwagala. Kyemukola kyamaanyi nnyo okuwagira comedy wa Uganda. I'm serious, nsiima buli omwana lwayasama ne mukimanya nti omulimu aliati gwalimu gukola. Aye mu abakyala bwe tuba twasamira abasajja ne baseka, munoyongeramu vayibu. Abakazi abamutangaala butangazi gaya agula bbiya ninga agulira tategeera. Okiwulira kola omuntu omulaga nti naawe osiima kujjako nga kuguddeko ng'oliko obulemu. Nga kuba mukazi w'endali aweesa ekitiibwa watya mukazi w'endali ogula bs n'akuba ewaka mujebale Sharon gayi leero twagula nnya, kumba alaba nnya aye noddamu n'ogula omunaana akuba n'endulu ayewakuleeti. Tewaba abalezi mu bbanga lyemaze nga ntambulako kuba sirabanga kuba trafiki wandale singa obubenje obuli kuli abeera agira ati olaba itenogolowooza abalaba noga muba omukono gwakyamiza ayagala ffe. Buli omu alina wayambira n'obwenda lya busebo wakuwanira kubuulira amazima. Buli ensi bwetetambulira mu bulemu, buli omu alina obulemu bwe okiwulira. Ate fe abasajja twaba abakwana, fe tukwana fe abasajja era nze abakazi mbagamba nyo gayi waba akukwanye munywezo kubanga fe abasajja fife twenda eno embwa. Waliwo olwemera nga oyinza okuba olina ebbina oli wa brown olina ebbeere etto naye ngeno embwa eyagala kujja ku muntu agudde ebbeere lina embwa yasiriwala negamba tunoonye kuba sokisi eno nolaba nga notukwata bawo nga n'omukyala nga ebbeere lyebase liri kulya alinga akuba amatale nga kwono eyagala yagwa bbeere embwa giveeko giraba edduka kwolwo nekyuka negamba twagala kuwa bitege ono atambula ate ng'eri mu bbanga kwolwo ng'eyagala kulya kuwa bitege okiwulira nekyuka ng'eyagala kulya kwona atambula aweekoboga alinga agituga. Eno paati yaffe yesiima si ffe. Ogenda kulaba omusajja ng'alina akakazi kakomenda alinga alina kafasitiboli kumena engwero yakakongo ebyemba giraba edduka kubuulira amazima awe weyanga eyagala ananaagira eyagala atayogera bulungi kasiru aba baba aba olwo nefuna amaanyi okiwulira nenonya kwananaagira noleeta noddamu noleeta noddamu noleeta kigambo nekigaana nasirika n'okuba silent. Kati oba omusiibula ku boda n'akimalayo ku piki oli wanjawulo. Emirimu giri mu nsi wakono mulimu ki? Alakazi bagamba bambi mukyala we gyali eyo nzira yokusabula mumudde mu kusaaga talina mutawaana. Omusoka wange ali ati talina tutabu agamba babayido basamire bategeera omusaada waife talina tabu oli omwana era tewonakwanira omusoka namala kukebera abaganda nali mbagala abaganda muli very creative naye ate obwongo bwatuuka nemuyingiramu obufere nembeesonyiwa. Katonda bwe yabawa okutegeera mwakifuula advantage ate mugwe bubbi n'ekita kyekyantwaza ki omusoka. Nze mukusooka okukwana omusoka nasooka kukola research nesooka nonda omuganda mala okukalakata omuganda napangisa loogi nemugamba tugenda kusula naye Katonda yakola bannanga abakyala abakazi betulonda ekkubo bakeera balinga bakuumi 11 gena okulira akukuta mukajalagawa. Nze maze omusabula nkwoya ate nemba ngenda mulaavu mbabwerere engoye zonna nzisuula eri mbanga kaano. Kati maze okwebaka ngudde eri nasuze na muganda tuli mu loogi siri wange. Kati mala omukalakata ku makya aba agenda akona ku mpali yange 100,000 givaamu gigwa. Omuganda olwagiraba mu ruumu natandika okusuubirawo nga lembo ekumi nagikwata nagissa mu kaleega nawandika akapapula bampita Nalujja obwedda toyiikuula nnyoko nina 10 vvu. Kati ono gwe nawasa ne mutwala enkeera okiwulira ono omwana si muyaye gwe nawasa twamala laavu nga mukebera abafuluma bwati bambi nalaba 30,000 nagamba baba gona 30,000 akoye yebase nagikwata esatu nagisa wansi wa piro nawandika akapapula mulisoga mbayire ndi kujja nembona 30,000 ngitayire wansi womufaliso ojja akebera. Nzira transport nja tambulawo kwebale kuwonga bintu ebyo. Amuwasizaawo. Abona agaziwanga nyini wano. Ayo masinjiro ogaziwa. Omusoga si muyaaye. Obalaba muyina ewange nze kubuulira amazima. Si muyaaye oli omwana wanjawulo okubuulira amazima. Abaagalana mbatumidde ng'omwana wakoma mu P4 omukyala P3 babiri temwakola P7. Kati ekiri ewaka kavuyo.